Yo, ebidi mugwanga lya fe Uganda. Ndabye ko His Excellency Amutaddeko sente. Omuntu azula wali. Enanga mukwate sente zange muziteke ku namba yangi. Mukwate sente zo muziteke ku namba yangi. Bana Uganda lwe nali wano juzi nabagamba. Waluwolo lwe nali wano nembabuza. Ku bintu ebibiri kuliko ki? His Excellency mugezi nnyo okusinga government ne police bonna intelligence n'abatolokako oba bakolagana naye nga bamuwagira ne bamugamba tema wano ffe tuteme wano. Nabalekera ekibuuzo ekyo nwero temunnabakinziramu. Ekituufu kye ki? Okubanga tebamanyi waali naye nga waali ate nga taliiwo. Mujjukira nga nkibabuuza. Buli omu tandika okuki? Buli omu tandika. His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu atuusizza gavumenti ya Mwami Museveni ne poliisi. Bamunoonya enkya n'eggulo. Bamutaddeko ensimbi empitirivu obungi. Abasirikale bagezaako okuzuganya bannayuganda nti olw'okuba bazze ku nguudo okwekalakaasa ne babakuba emiggo naye ate nabo bennyini babonyebonye Robert Kyagulanyi Ssentamu kubabonna bye babadde batadde ku deployment okubeera nga bamukuuma nti abeere wakatafuluma abasinga obungi bwe njogerera bino tibatemeza mabega wa mitayimbwa babavuna n'ekintu kimu abayitako atya n'atambula ne tumwekangira mu kibuga Kampala kye mulowooza y'abasinga amagezi oba abasinga okuba ne security. Ye n'amanya nti kati wano waliwo ekituli we nsobola okuyita ab'ebyokwerinda ne batandabako. Embeera bannayuganda ng'ekyabanyiga ate n'abasirikale ebanyiga lwabwe kubanga bannayuganda balwana kwenunula kuva mu bufuzi obwa Mwami Museveni obw'ekisibira muggwa kyokka n'abasirikale bennyini ate beetaaga okwenunula kubanga nabo kye baliko kyokya. Naye nga waali ate nga taliiwo. Mujjukira nga nkibabuuza. Buli omu tandika okuki? Buli omu tandika okulowooza ku kintu ekyo. Mbwabuze. Kyaviiriddeko bonna baabadde ba commander in chief, ba commander ba osa baabadde bavunaanyizibwa ku deployment yewuwe. Bonna bali mu mabuusu. Amabuso gamani bonna bali mu mida buli eyabadde in charge ewuwe ne cooperation ye bonna bali mu mabuso ebisigadde nja bibaletera mu lutuula oluddirira mukama bw'aba yagadde natera okustabilizinga esawo za fizikya ali 12 lwakuba profesa mpamu nange nini yagalako kusawa bi. E profesa mpamu nange nende yagalamu kusawaze. So nange kanne yagale muko wano kusawaze negiriise mwawo lwakuba sina kigula luggi ninja kukifuna naye sawa zaffe 12 zikya standing nga zikyaliwo era gwenzi kwatiramu. So bingi nnyo bagenze okukya badiployinze yiganga nga yenna ajjudde SFC. Babambaza uniform ya poliisi naye nga ba SFC. Ne baba diployingayo nabo bamunoonya tebamulabako. Naye ate nze bwe ntunula wano mulaba. Ne mmwe waliwo emizannyo gye twazannya mu buto naye ng'emizannyo egyo gyali gya intelligence. Bwe ntunula wano mulaba. Bwe ntunula wali tepu. Tepu aba wa intelligence nti olaba we baabadde bayimiridde ng'otandika okubala bw'oti. Osooka n'olamba buli omu waayimiridde. Buli omu waali. Kati n'otandika okubala ng'ozibirizza. Kati olubuuza mumaze ye. Mumaze kwiso bando eha. Kati olugira bw'oti. Otandika kutunulira buufu. Ono yatambudde dda saidiwa
Tosoka ku papa. Ono ebigere bidda wano. Ono ebigere bidda wano. Ege mizanyo tijalinga mizanyo jya kusaga. Jalinga jya intelligence. Era n'ogoberere ebigere noga gwe nkulabye. Nawe tova wao. Nawe kagobako. Kati oba Museveni bya intelligence biraba bityo oba biri ludda wa bimunonya tebimulaba. Kati mbu ataddewo SFC eri mu kumuyiga nayo temulaba. Abanze nabasomesa intelligence council kenange. Olwaleero ndabyeko ekintu. Lwaki akazanya ku ngaliga? Kakujjukiza ki? Gwe sala. Olwaleero ngenzo mbadde ndi awo ntambula ku nguudo za FB nensanga yo nti bannabyabufuzi aba United Forces of Change simanyi ab'oludda oluvuganya basisinkanye bannaddiini ba Interreligious Council ne babasindira ennaku gye bayitamu ne bababuulira ebizibu byabwe omuli okuwamba abantu omuli ekitta abantu omuli ekibba ttaka omuli biki biki nga bannabyabufuzi be babuulira bannaddiini kati wulira ekyo ekintu kiba kitegeeza eggwanga lyaffe liri ku bikukujju bwe kibanga bannabyabufuzi be batandise okuzuukusa bakitaffe mu Katonda okubabuulira embeera embi bannayuganda gye bayitamu kitegeeza bannaddiini beebase kitegeeza bannaddiini tebalina mugaso kubanga bannaddiini be bakasitodiyani b'obwenkanya nze nabagamba ekintu bwe kikwatagana ku bannaddiini gwe sooka okube ku ssimu yange ombuulire Katonda bwamala structures zonna nga bw'oziraba. Genda osome Bayibuli wonna weri. Bannaddiini be balina okusooka okukuba enduulu y'obutali bwenkanya. Okuva mu Bayibuli paka leero. Mu ggwanga bwe mubaamu obutali bwenkanya. Bannaddiini be balina okubeera ba whistleblower. Ab'embeera embi abantu gye baba bayitamu. Ekyo kyekyabateesaawo ekyo kyekibaweesa ebimu eby'ekkumi ne batakeera kukola namba y'omukyala waaki wa arusa toli bulungi abanna tika kati nyene nti nkule semu oja kuja mu ka box ulira mukama kamba bulire bible yeno katonda nabagamba katonda simufusa katonda tagwira bintu nti agwire bi ge umbuli mbula bulungi abali tebagabye bwenkanya mu biseera ebyo era Yesu omulimu ogwamuleeta oba bannaddiini we basibuka mu kitabo kya Isaaya esula y'enkaaga mu emu
waliwe chigambo cheba sibu kamwe chaba simba kubanga fwe mubayi bulibudi chintucho nacho nechibira omo buliwo chisoka kusimbi wa chigambo nchomoyo wa mukama alikunze era mukama antumie katikendo sume Isaya nkaga mwemu umanye chintuwe chiba simba gulila bulijo bagamba webati government tegenda kukola chintuwe cho kubanga tewali teka mweyimirira kukola chintuwe cho tewali chigambo tewali teka mwebasi nzira kukola chintuwe cho era basoka kukola teka bebali bagala okuleta lodi meya okutusa okuva mu meya okudda mu lodi meya nga bamaze okulaba simanyi biki basoka basoka ne basimba ekintu ekisimba wo lodi meya nga lodi meya tannaba kubeerawo basoka kuleta ekiti meya agenda kuvaawa akomewa agenda kufuna ngachi agenda kubeera ati agenda kukola akyagenda nga tebannaba kuleta executive director basoka kukola teeka ne liraga executive director ne liraga ne road mayor njagala kujira ekiri ky'abasajja ba Katonda mu Bible mulimu ebigambo ebisimba abasajja ba Katonda nti nga tebannabaawo basooka kusimbibwa ne babawa n'omulimu gwabwe nti era waliwo abaagutuukiriza nti amangu ddala waliwo omusajja gwe tutera okusomako wano bamuyita Akabu ne Eriya. Akabu yali omukulembeze ow'ebiseera ebyo Eriya nga nabbi wa Mukama ow'ebiseera ebyo. Tewali munnabyabufuzi yatambula kugenda wa Eriya omusajja wa Katonda mugambe munnange. Munnange akabwasa omusajja. Eriya ye yasituka kuba bwali buvunaanyizibwa bwe ate nga yekka y'asobola obukola n'amulumba n'amugamba kubanga osse nabbosa olw'olusuku lwe embwa we zinyweredde omusaayi gwa nabbosi awo wennyini we zigenda okunywera omusaayi gwo. Owulira nga omusajja wa Katonda ki kubanga bwali buvunaanyizibwa bwe kino neba ne mutoko mu mugambo mbuyu mame beni bannange kali katugende mu maaso wamma wamma wulira olwaleero bwe kiba nti abasajja ba Katonda bannabyabufuzi be babalumba okubagamba nti bannange temulaba obutali bwenkanya mu ggwanga lyaffe nga bususse temulabange temulisusse temulaba kino temulaba kiri nga bannaddiini temukiraba mumanyi lwaki Mukama yatugamba obbawa ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo tubibawe mumanyi lwaki omulaalo akamente gwe wali osanzeeyo ekiraalo ekirimu ennume zokka olaba n'ennume nayo etuuka n'ereeta ssente nti tosobola kutwala nnume tosobola kutwala nte enduusi ente enkazi tosobola kugitwala ku nnume ku bwereere nti ekisibo oba olina okuba ng'olina w'okifuniramu Mukama okutugamba okuwa ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo be basajja ba Katonda okubeera settled nabo bakole ku nsonga zaffe ezitunyigiriza ezituluma kubanga tewali asobola bagambako kati omuntu yekka asobola okubagambako yabeera omusajja wa Katonda abasajja ba Katonda mu ggwanga tebabaddeemu bali bweru wa ggwanga oba bye babagambye bwe gusoosa okubiwulira nti olwaleero lwe basoosa obbiwulira n'obbitegeera ekibbattaka buli muntu yenna gwe bateeka ku bukulembeze nga bwe bateekako jjuuzi omwami bamuyita Nibbanja
Banja yanuyu musajja Moses Banja kye yasookera ko yagamba bannange ekibba ttaka babbe ettaka ly'ekkanisa bwe baali bateeka kono w'emukono gwe baayita kagodo yagamba bannange ekibba ttaka buli gwe bateekako yenna asookera ku kibba ttaka ngenda kulwanyisa ekibba ttaka ngenda kulwanyisa ekibba ttaka buli gwe bataddeko wonna asookera kugamba waliwo jjo gwe bateeka simmanyi ku West Busoga simmanyi West na Busoga simmanyi wa yasookera ku kibba ttaka kye mugamba babadde tebabimanyi basirise busirisi oba tebakyasobola kukola ku nsonga ziruma ggwanga kati ebyo bye bakola tebirina makulu wano twabayita okujja okusabira eggwanga mu lw'okuba eggwanga lirumwa linyigirizibwa liriyita mu butali bwenkanya ne bagaana okujja kati bino ebyokugendayo bagamba kiki kye batamanyi ng'ebituluma ennaku ezo wabaddewo ekirumba bigo nga batemaatema ab'ebigo baakolawo ki jjo nalabyeko ekinnaddiini ekyagambye kakati tugenda kutuula kasakibeera kitandise semmanyi mbu n'okuba bannaddiini amasasi mmwe baani abatakubwa masasi waliwo ogusajja ogwataddemu kukola nokugamba simmanyi mbu no bakubye bugingo walabyeko ku bugingo nga bamukubye amasasi okakasa mbu ate bwe kiba kituuse ku bannaddiini mmwe mwerowooza muli ki nga mwamala okusuula omulimu gwammwe mbu gwe tulaba nga olinawo ogwawo ebintu awo naye mmwe so ebyo byonna tebirina makulu kati njagala tugende ku pulogulaamu y'olwaliro nga ngenda mu kigambo kya Katonda biri byonna mbimaze kubanga ndabyeko mbu Interim Religious Council bagibulidde ku kiwamba bantu bagibulidde ku kibba ttaka bagibulidde ku drones bagibulidde ennaku opposition gyeyitamu abo abamu be mwogera nabo be batuula ne Museveni Joshua Lwere ye yakulira okutwala abaana bajja mu nuupu batwale wa Museveni okuddamu NRM Joshua Lwere kati mugenda bagamba biki bye batamanyi aba abasajja bannanfuusi Bayibuli beeyogerako abasengejja ensiri ne bamira eŋŋamiya